banga Junior togenda kuddamu kuvuma bantu nja kubavuma we yakoma wentandikira mwanno mwasamirire Senior we yakoma wentandikira nja kubavuma mu mwanno musinike ebinyo mwati kakati Junior kakati tewali kakati we yakoma wentandikira obbawa fire empologoma ezaala mpologoma Lion produces Lion wali empologoma ezaala enkofu amwe Lion nze Junior nzo okuvuma nesta kuvumanze ajjaji nze Junior nze mutabani wa mirundi muzikola ajjajaja you are joking with fire empologoma ezaala mpologoma amwe Lion now ataka myati on risk kutidde mbo Junior kakati kendeza akati nyongeza kuongeza kuba mpaka kuulira bubi nawulira abasi tata wo kwavuddewo ogenda kukola ki obadde yagala nkole ki nze wendi Wendi amuya obadde ogamba ki ani agamba yu amuya mbo Junior yensinzibu Junior kakati golumbe olwatta nnyoko nze yaluleeta okufa ffenna tulina okufa we are all going to die era tewaba muntu addamu kutiisatiisa na kufa ffenna tugenda kufa oba oli mulema oba oli mugagga oba oli musawo oba oli biki oba oli mu America we are all going to die. That is the funny part about life. So tewaba muntu yenna addamu kugamba ebyo bya kisiru mbosibanya okufa uya Katonda nga yakutegekera olunaku lwolifa lukeera nga olulala nze tatange sente zebijjajja batezabula we had all the money era tewaba kulimba nti taata wange yafa kubanga obujjajjabi tebwaliwo twalina buli sente mujjanjaba bannange newe bandi tugambye akawumbi twandikataddeyo naye Katonda alina obuyinza era mu bintu byonna bye muzannyirako tozannyira ku Katonda. God has power ngesente zonna weziri bannange Kasuku yagambye nti sente yali mu ddwaliro abantu batuwa sente baanamwe era nze gavumenti eno siyina kyembagamba banne mwatuwa sente zijjanjaba ddadi General Muhoozi yaleeta sente President Museveni yaleeta sente General Sale Musale nayogera naye ne mubuulira byonna State House baleeta sente teri ataatuwa naye obudde bwonga butuuse bannanga obudde bwonga butuuse nze munange saalabako nga ddaddi mbw agenda fa yalina amaanyi nga n'okwogera ayogera era nze nali sikiina na mutwe nti ddaddi agenda kufa. I didn't have it kwa nabeerawo naye nga nnyina mu ddwaliro ne tunyumya bulungi naye Katonda embeera ye yakyuka ku Sunday. In fact daddy yatandika okukyuka it was Sunday ne Monday embeera nekyukira nno ddala nga baali bagenda namusiibula daddy baali bagenda namusiibula nga abasawo baŋŋambye byonna tubijjanja bye tugenda musiibula ngera anyumya n'okwogera ayogera era ku Sunday yankubira essimu ku makya nedda ku Saturday daddy yankubira kye yali takolangako
nangamba Juni oliwa yangamba Tamala oliwa zali sawa 3 za kumacha dadi we yankubira nangamba oyino obudde jango ndabe nenkubira mama wange ne mga mami kwa ngali mami ngali mudwayo ne mugamba dadi yankubidde waliwo obuzibu nangamba ajangu just yagala kwogera naawe nenvuge motoka paka Kisubi kumacha natukana kudwayo sawa 4 naye ekyanneewuunyisa mbatuka kudwalira Kisubi waliwo bine binyonyi bimpa abaana byajja ku motoka yange nga nakapaki ya kudwalira bwete ne bibuka omulundi gumu ne bigenda nga bikaaba ebyo ebibikaaba fu ebyo nga nakatuuka kudwaliro era ne nyingiraawo ne musangawo dadi nga waali ayogera nambuza ne mubuza nangamba nyende mugulire jampa empewo emufuuwa ne mugati ate wali buzibu ejampa iriwa ne mugaka nkuwe yange awo Kenzo we yajira ne honorable minister ne mugati Kenzo ali mukuba jja ne honorable minister bajja kulaba era Kenzo najja ne honorable minister Nyamutolo nava ku buli ne banyumya bulungi naddawo ne yebaka era nagamba Kenzo kisanyusiza okujja okundaba bambi yasanyuka ne twekubyawo ebifaananyi kyokka kyasinga okuneewuunyisa bwe twali tugenda okwekubya ekifaananyi ne Kenzo dadi yaŋŋamba temunzija mu kifaananyi kandi nali saagala muteekamu kyeva ŋŋamba Eddie Kenzo tudde ebweru twekubisa ekifaananyi tetwekubisa mu woodi kati dadi yennyini nampita nangamba lwaki munzija mu bifaananyi era kifaananyi kyeyasembayo okwekubya twakyekubya inze Eddie Kenzo ne honorable minister Nyamutolo era kifaananyi kyenasemamu okuba ne dadi so kakati byonna bya Katonda era kati nze nsiba mu kyaki ensi eno teyina makulu ekyo kakibabulire baganda bange ensi eno teyina makulu byonna bye mulwanira bya butaliimu onoonye ssente bazirese onoonya amamotoka emotoka za dadi weziri zipakinze dadi abadde alina amamotoka mangi wegali gwezottirako abantu zowalanirako abantu bannange munoonye Katonda ekyo kibabuulidde ebyo byonna temuli makulu ensi eno teyina makulu etwemalizaamu bwereere wano dadi abadde ayogera ensi neewulira dadi abadde mwebadde temanyi muzeeyi mmwe muzeeyi abadde w'amaanyi govanga ku muntu namba 1 namba 2 yonna hayirake ya Uganda baziika dadi mu kitiibwa era nze ekyo kye mwatukolera kimala mwamuziika mu kitiibwa era nze dadi wange namugamba ng'alina mu ddwaliro bajja kuziika mu kitiibwa ensi yaziika dadi so kakati baganda bange woba badde oyina gw'owalana bambirekeraawo